musibye mutya ba sweeti bana Yesu yebazibwe abalungi muli mutya kasubira nti mweyagala okufako abasiraamu assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu nam ndi mukyala mufumbo ataliimu kwewanaanya nti nina ne certificate enzikiriza okubuulira eggwanga oba enzikiriza okusomesa abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi kubanga ebintu bino basenga tuli bangi omuntu asobola okusomesa omuntu asobola okwogera ku kintu naye munnaye bw'oba toli mufumbo ate bw'oba ddaladala tolina nagundi okulagira kubanga naffe mu kufumbirwa abaana ab'obuwala oba ababulenzi for example kanjogere ku machaachi ag'enjawulo basomeseza emyezi esatu naye emyezi egyo esatu nange gye nasomera emyezi egyo esatu babakuulira ebintu bingi nga tebalina kye beekwese bakubuulira ku bintu by'eddiini bakubuulira ku bintu by'omu kisenge musajja ogenda mumukwata otya ekintu embeera ejja kukunyigiriza amaka ogakuumya otya si buli kintu nti ogenda kukyogera si buli kintu nti okigenda kukuluma ogenda kufiira mu maka aye sigana nti buli kintu ogenda kunoba oli lwedi okuyingira amaka omanye nti mu bulungi ne mu bubi omanye nti mu bwavu n'omubugagga mu bulamu ne mu bulwadde oyingira amaka obanga ayingidde olutalo so olwaleero nzize n'eddagala lyaffe ery'omu kisenge enjagala twogereko nga tuli baffekka kati kanjogere nga tuli babiri ababiri kyentegeeza nti nzenzekka nga tuwaliwo omuntu ampulira naawe ani anaalaba akantu kano naawe ani anaayita munne namugati wange nti wange senga bisambya naye akantu keyayogeddeko naye mwattu akantu akumpulira kankozese bubi tugenda okutandika n'akadagala kaffe akayitibwa muwoomya muwoomya kyekiki muwoomya kyekintu kyotunuulira kansoke ekigereze ku kyokulya muwoomya omwami akedde ku makyakuleetedde emmere yonna aleese enva aleese enkoko n'aleeterako n'ebirungu kaakati ebirungu ebyo bwabireeta gw'oli waddemba okubitetenkanya nti bwe nfumba enkoko eno enkoko eno ngenda gifumba ntya nina abageni enkoko eno gifumbe nga ya supu enkoko eno ngifumbe nga ya just ya kusizoninga busizoninzi ngiteeke mu oven egire ekyuma kigiwuube ebimu nja kubyogera naye nyinza obutategera nnyo byuma so enkoko nga bw'ogikeera ku makya n'ogisizoninga nokati enkoko eno njagala ewoomera abantu ngenda gisiika yakuteeka side oli tumuwa akantu bwekati nebwekati nebwekati okusinza ku bagenyi abagenda okujja tebaagala nnyo bintu bya supu n'osizoninga enkoko n'ogiteekako buli kirungu ekirungo ekyo kigiyingire munda bwe kigiyingira munda n'oloka ogissaayo mu oven mukwano n'egenda okuvaayo oba n'ogikuula mu butto mukwano egenda okuvaayo nga eri enkoko bw'ogiryako ng'eri so delicious kyekiri kufa abakyala tulina akadagala kano akamuwoomya abakyala akadagala kano kaffe okusingira ddala abakyala naffe tulina okweteekateeka nankani yaffe wansi ebeere nga ddala ewooma kubanga tuli ku competition tuli ku lutalo lw'abaana abawala baleese abaana abawala baleese nnyo jjukira ffe buli lwe tukula ne tuzaala ne tubeera mu maka tugenda ebirungu bitukendeera n'omusajja ekyali kimusanyusa ng'akuleeta ewakaawe kigenda kimuva ku maaso agenda asimuuka tukula amabeere gano ne gakaddiwa ebbeere ne likulukuta ebintu bye njogerako oli ayinza okuva erinaga nti senga ngata ayogedde nnyo ebintu bye njogerako byebyo ebiyitibwa eby'omu kisenge ebya ddala tebiriiko nti ate senga agambye atya kubanga kyekyo naawe bw'obeera mu kisenge neebooliibeera mu sisita nga bakutaddeko veero naye kasita weetantala n'oyingira bedroom n'ogiyingira ng'olinamu omusajja omusajja n'akwambula bino byenjogerako byagenda okukukola bino byenjogerako byebyo oba oyingidde mu lutalo gwe lwobala nti nno nyingidde olutalo mbadde simanyi kino kyekibeerayo kyekyo bagenda kukwambula bakunuuna amabeere bakunuune wansi naawe onuune omusajja
wakiba kisobose bakukola ebintu ku byonolowooza nti byansonyi naye nga byebyo nga bw'onoolaba nti byebyo ebintu byenjogerako ddaladdaladala birinnakyo ebintu byenjogerako byebyo ebikolebwa ne bw'abeera musumba ng'alibeera ku kituuti ne mulowooza nti ddala musumba atuukiridde bayibuli agimanyi munda ne kungulu era bw'agenda mu kisenge yeeyambala n'asigala bwereere ekiddako kye kino kyenjogerako mukwano gwange mukyala munnange ng'oli eyo olinamu embeera gy'oyitamu buli musajja akwagala takomawo buli musajja akwebakako taddamu kukuba kasimu n'oddamu n'ogaba bannange nafunye omusajja naye ebintu byankoze byabadde biyitirivu n'oddamu okukuba akasimu nga ppe omusajja n'akwebakako oba omusajja n'abeera naawe mu kisenge naye nga mazima ga katonda mukulu bwe mumaliriza okwekola bye mwekoze akwata transport n'akusiibula naga nti kale tujja Stella katuwuliziganye kano ke kamuwoomya oba oyagala okukamanya oba toyagala kukamanya keeko olina okulunga wansi wansiiwo weetaagayo ebirungo kubanga tuzze tulwala ebirwadde ebibi ebingi tujja tugejja mu gasambi muno tujja tufuna oluusi ebintu ebizigirazigira omusajja atuuka n'ali buli lw'oli ekintu ng'oli emmere emu otuuka n'ogamba nti emmere eno njagala kugikyusa fe ate kati ffe abakyala abakulu fe abakyala abakulu ate jjukira buli mukyala mukulu lwatuuka buli lw'okula oyongera okuwooma singa oba weetegese bulungi nga weetegese bulungi n'ogamba nti yee bannange nze neetegese nti yee ebigaaganga obirina ne bwoba tosise biwanvu nnyo era akantu kano nakakoze nga kalimu muwoomya nga kalimu n'okubeera ng'okwatako ku bigaaga kakwatako ku bigaaga n'okwatakwatako katonokatono akantu akakwata ku pawuda wali okwasa engalo ssatu abakyala mwagala nnyo okukwasa buno obugalo obubiri era obuntu bujja kujja nga butono busa buno butini butini olina okukwata ng'ekintu kiwera engalo ssatu n'okwatako ng'ossa wansi mpolampola ebintu bana temugira nnyo kanaakadagala okalaba kanguya ekigaaga okwatako katonokatono bw'oti oyiwaku kipapula n'okwatako katonokatono bw'oti n'obeera ng'okwatako ng'ossa wansi mpolampola bw'oba munene nga ffe baabisambi oyinza okuba nga tosobola kukwatayo ngalo bbiri eno ziveeko kola weetetenkanye ku buliri kola ky'okoze baako akasonda kositamamu beerako woobadde ebbali kwatako sooka omukono ogumu osooka esayidi emu eno oyinza ogaleka nsooka esayidi ya kkono n'okwatako bw'oti n'okwatakwatako era n'omala n'osika bw'olaba mu ngalo kaweddemu ddamu era ozanyisize engalo mu kakebe kali mu kapapula wali n'ozanyisize engalo bw'oti kuzanyisamu buzanyisa kapawuda akakwa n'osamula akakwata ku ngalo ontegeera bulungi ekintu ekyo kikole buli lunaku bw'omala okunaaba n'otukula ng'omaze n'okwekaza obulungi olwaddemba okukola ekintu ekyo ate ne weebakawo weebake n'akadagala ako nga kakuli eri emmanga ekintu kino kano kasigala kakulunga ng'ebintu kyekyo ng'ekintu kikulunze bulungi nnyo ne kibuguma ekintu ne bakirunga ye sizoningi gye nkugambye eri ye sizoninga naawe sizoninga sizoninga abakulu bano abalongo bano basizoninge ekintu ekyo oli asange nga webeerawo omwami taliiwo oba waali webobezaamu ennaku nga bbiri ssatu nga kasigalayo ku makya n'aba naye ku makya wadde onoonaaba naye era obeera weerunze ng'ekintu ekyo nga wabuguma wasigala ekirungo nga wabuguma ate ng'oli muwoomu abakazi weebali wano nammwe abandaba nga njogera ng'olina obuzibu obadde muwala okyali muwala ng'ogamba nti ze bannange nasoberwa nze sifunanku omusajja mpa sifunanku omusajja ngamba nti wuuma sifunanku omusajja mbeerako olwaleero enkya nadda ngulubye n'abasajja ntambulako ono n'entambulako ono naye ng'obuzibu oluusi buli eno wansi abalala n'agamba nti nze ssenga ebbanga lye mbaddewo bannange nze omuntu n'obeera ng'olyawo ka buli kimu nkobeera olowooza bannange omusajja maama abasajja tulina kubatega butezi kubanga nabo tebatudde batuyiyiza naffe tubayiyiza ate nga situbayiyiza mu bubi fe tukola obuntu buno noddye n'omwami ono omugaa nti munnaye leka kanjire munnange ategwe munnange nga ne bwakasanga awo naye aga nti mukyala wange anjagala kakole bw'oba oyagadde lekako akapapula oba toyagaddeeko kalekekajjeeko leeta nga weerongoose wansi ate abalala ayinza okubanga ebigaaga birina nagati ebigaaga byange ssenga bimala
naye njagala kukakola kamuwomya nkakola ntya kawooma katya omusajja gwe nnina gwe njagala nange okuggyamu akasente akawera omusajja ampe ŋŋanje ewuwe anjagale awulire nga buli kaseera niwe akasuma nawe kavuga nti halo bebi lwaliro njagala kukulaba mbadde njagala tuddemu biri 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 n'omugato gwange nabadde naawe eggulu nti aze munene mpulira sakkuse bulungi omusajja n'akuteeteza n'omanya nti omusajja waakuteetereza kitegeeza nti owooma kaakati n'omanya nti akantu kano bigaga byawera kaakati nkakozesa munkozesa kyendala kwata akantu kano teekamu engalo eno eya wakati eno kateekemu booti gizanyisizeemu eggweremu maze okunaaba otukudde bulungi omusajja waali akyali mu ddiira ali ku tivi alaba mupiira kantekanjira mulunga n'okukwatamu engalo eno kapawuda akakutteko obukwasi kungulu teeka chini ya wiizi teeka yeeno mpolampola nga bootegedde ekintu kireke kibugume kalekemu eddakiika nga 20 ago bw'omala okukaleka eddakiika 30 kantu kati aweetetenkanya omanye nti saawa yonna anaatera okuvaayo yingira mu kirabiro obanga agamba nti ogenda kufuuyisa ng'oddamu ogikwatakwata mujjukira kano olumala okukatekanako ku ngalo kano bwe kamala okugira obulungi bwe kati lwaki njogera nnyo nga sibalaga anti kakati simanyi oba munaakitegeera balungi nnyo kakati kyenjogerako kyekino okataddeo olaba enkayuuya muno mukikebe enkayuuya muno olaba kakkala kano akazze wano kano tekalina buzibu nti gwana akateeka ne wansi olizogana tete omusajja akombayo tekalina tekalina testi ayitirivu nnyo kabuliraawo tekawunya tekalina testi nti oba kakatumununa tekalinaamu yadde wadde akamu tekawunya wadde ekintu kimu ti omusajja ne bwakomba tewali buzibu kati wamala okukateekayo jjukira kano kapawuda kano okalaba kano kapawuda olukateeka eri jjukira waliyo oluzizi ti kati olumala kagotuweetereza ng'onaabako mu ngalo zo ng'omala bulungi nnyo ng'olindalindamu kati wamala okulindalindamu oluusi omusajja wa kondomu oba olusisi wa kondomu omusanzi busanzi obanga wuwa waka kakati gwe olumaliriza eddakiika wayitawo ng'ago weetoolo olaba omuwa katunda akati ng'oddamu ogikwatamu eri tojja kuddamu kukalaba kubanga olukayingizamu kati ŋŋanze okalaba okisegera bulungi nnyo kabuze kakati ko kagenderawo kati ng'oddamu okakwatamu ng'oddamu ogikwatamu bw'oti nankani yaffe eri nga bw'otegedde enkoko yaffe gye twasizoninzi ng'oddamu okukwatamu ng'oleeta ku nnywanto y'ebbeere osiira ku nnywanto ng'oddamu ogikwatamu ng'onyeeta ku nnywanto y'ebbeere teri musajja atayonka bbeere okujjako nga mulalu kaakati bw'oteeka ku nnywanto y'ebbeere oluzzi luli olw'ennankani yaffe eri gye twasizoninzi enkoko ng'oddamu olusiika ng'oddamu oginzanyisinamu lwotinyo ne wano booti ng'ofuuwa nga kakalirako beba abasajja betugamba nti ayinza okuba nga eri takombayo tatera kulya nkoko eri n'agikola ki n'aginuuna n'obugumba bwako n'anuuna bunuuni ayagala kuliisa fooku naye mulimu aginuma n'anuuna n'obugumba n'abunuma n'aggyamu obusomyo kaakati gwe tofaayo sirika weesirikire kaakati gwe bw'omala ng'osiiga wano omusajja ajja agabadduka ng'ajja wano ku bbeere ng'anuuna ebbeere nga limuwoomera jjukira anoonye akantu kano kamuwoomya ate ng'omaze okukasizoninga ku nkoko yaffe eri gitwogeddeko kati anuunye ennankani eri alowooza nti yeewaze nti ennankani eri taginuuna mukwano kati ate agenda okugamba nti nno semudonduli mukwano ng'okubuguma okuly eri nga yonna yina evuluuja buvuluuzi ng'omuntu alyoka ayaayana ngaafa ate awuza amala eddakiika mumeka zibanga 2:3 mukwano akantu kano kawoomesa enkoko eyo kasizoninga bw'abadde alinako embeera y'ekisiraani eyo simanyi toweebwa toganja towooma tofuna musajja takuwa nga takuwa atya kano kamanyi fe tuvuza emmotoka lw'abasajja baffe mumayumba nga te baatuwa sadda baatuzaalamu dda abaana naye nga buli lwakulaba bw'ati nga tasobola kumanya nti oli munene fe abantu batuvumye kuno musimanyi kinene tekirina figa mukwano nze figa eyange yasigala wansi wali nze sifumba naawe era nze bisambi abafumba nange nze bisambi nze sibalina kumanya nze katonda oba yanteekamu ki zegee nti ndiwambagezi kyonna kibagamba dda era nja kuba nkibajjukiza embaga ebbiri ziraba edduka ate nga n'omusajja yasooka okumpasa naye waali naye munnange twakomaawo naye era naye bwobeera abeerako awo nankubira essimu
angamba nti ne mama wakyawa mama abaana ffe twazaala kati bo tubakolerako owa tumanyumizaako owa oba okitegeera kimunyumira awulira nga yamissinga naye nga tokyasobola kuddamu bwenzi so akati bano betulina tufaafaagana nabo kubanga abaana abawala abato bazze kutulemesa basajja baffe kubanga bamanyi alina ebbeere likyalimu ekinyuzi ebbeere liyimiridde abasajja baagala nnyo ebbeere mukimanyi kati naawe totawaana ddira ekkadde lyo ezzeeryo eryakulukuta nalyo lijeezi lisaabe limaale limaale ku wano ku nywantu wano linoza amazzi g'ennankani eri ag'enkoko eri gye twasizoninze limaale ne wano limaale likalireko nti ne wajja okulinuuna teririimu yadde akasu kali kali testless nga bwe n'ogamba ntyodidde amazzi n'ogakwatamu n'ogasiiga wano ne gakalirako mukyala kamuwoomi akalaba edduka abakyala ng'oli eyo kano akantu kamuwoomya si ka ssente nnyingi kano kaba ka 8 naye mukwano ojja kukawulira kamuwoomya kayitirivu kayamba omusajja kwekan n'otayisibwamu maaso teri mukazi mu nsi muno naffe kati abakyala abazadde ku baana abakuzza kubanga ffe tulina kati ku baana be tukuzizza tubalunga omwana kati twatandika dde okubalunga era bwoba oli eyo ng'oli mukyala ng'omwana wo tomulunga n'ogaa nti mwana wange kwata akantu kano nti ebintu wamala dde okubikolako bino wamala dda nti mami namala dda nti akukwata yongereko katono lireke libeereko lisuleko kubanga twagala tusizoninge tubobeze kibayita okubobeza nti n'abako abagenda okujja okwanjula ku mikolo emmere tugiteekako 10 or 9 bagenda okugaa nti bagenda okulya emmere ku 8 ng'emmere yaboobedde ng'empombo zaboobedde nga buli kintu kyonna kyaboobedde ogenda okujjula piraawo w'okukwanjula nga yonna yaboobedde dda okubikkula ettooke nga lyavudde mu kyenvu linaanuuka bunaanuusi ekintu ekyo mwe temukiraba weebuuza lwaki emmere y'emikolo emmere y'emikolo emmere y'ennyimbe emmere y'okukyala emmere y'okwanjula lwaki eboobera okusinga n'emmere gweyo gy'ofumbye ebbugubbugu kaakati omuntu yenna anaakozesa obwongo n'obuuza nti lwaki emmere ey'emikolo ebeera eboobedde nga ne bwogitunulako n'ojja oleeta eno eyiyo gy'ofumbye nti newoba ogifumbye ng'olina ebirungo by'ogikozeeko ebirungo byonna ng'obigikozeeko ebifaanana bitya mukwano emmere eboobedde giraba edduka ekinyeebwa ky'otadde mu luwombo otuuka n'okitunya ne kikyusa kkala ne kiva mu pinki simanyi ne kidda mu kkala ki ne kidda mu papa yennankani yaffe eyo gye njogerako nti giwoomese girunge omusajja naye atuuka okka nti kulya ku nnankani yeeno oluwombo lwolwo olumu enkoko giwasizoninze nga wamma naawe okiraba bulungi kano akantu ka 8 oluwaddembe okukagula oba otutakagula oluwaddembe okwetunulako oba okwetunulamu nogaba nekanneetunulemu senga munnaage nange senga ayogedde ekigambo ekiri ewange tewali mukazi atayagala kuweebwa oba okuganja oba okwagala oba okuwooma taliiyo kyemuva mulaba ebikazi ebibi ebikazi ebitatunulwako ebikazi bibavuma nti gabi nnyo nga baffe babisambi batuvuma okufa mulimu abantu batufiirako ku apu kuno naga nti mukazi mubi oyo bikibiki mukwano tuli bafumbo mukwano emmotoka tuzivulumula mukwano tuvuga ku bunamba enamba tenayitako nnyo namba 5 mukwano omwami naga nti eyo tugikyuse bisambi emmotoka tugikyuse tukyalimu nanga oli serebu oluwalinnya kyusa emmotoka ojja kunvumaganya bagambe nti ateze jjona munnange kyusa emmotoka nti baagala sente nyingi kyusa tugende kikyuse mukwano n'akyusa emmotoka naye ng'agikyusa lwaki ennankani eno emiima ekwata ebuguma ewooma ekontola sijja kujongerako bigambo bingi eno kamuwoomya weekali bisambi wendi ennamba yange esimu ogenda kugiraba ng'eyita waawo era yiyo eyitawo olubaddemu okunkubira kuliko ennamba 2 eya MTM n'eya Airtel noonyaako nkola delivery ekintu n'okifuna nga bw'okyetaaga wawooli osangibuddwawa oyimiriddewa oba oli luddawa abali e Bulaaya ng'oli mu nsi zonna mukwano gwange nkubuulira ebigambo bino teri nsi gye sisindikamu ddagala nkozesa ebintu 3 nkozesa post office nkozesa EMS eddagala likutuukako mu 9 to 12 days
oli munsi ki, oli mu Germany, Netherlands, Sweden, South Korea, Dubai, USA, Sweden ndoza njogedde, ensi nyingi, Nigeria, Germany njogedde nayo, ensi ezo zonna zonna eddagala nditeekayo. Tewali nsi gye siteeka mu ddagala. Ebintu bingi mbabuulidde wano we twogerera kati nakamala okwogera ku bika ebiwerako. Njogedde ku ddagala ly'okuzaala, abaagala osobola okukkirirako wansi awo muddamu n'okebera ku vidiyo ze nakateekayo. N'onnyonnyoka ti senga yogedde ku kuzaala kwe kufaanana kutya okunako weekuli. Ne njogera ku balwadde ba ulcers. Ulcers zirimu ebika, ulcers zikontana. Nazo zitunuleko, ogambe senga kano kabuzeemu, oba senga n'onkubira essimu yange kweri. Bwetwalire kamuwoome togenda kwejjusa. Kamuwoomya. Kayitirivu nnyo nga bw'olabye enkanuunako tekalina test nti otana nanoona ebbere nakati ntakala emukwate ku mutwe ntegeeza enkoko eri gye wakoze ki giwa seasonings emukwate ku mutwe okitegeera nga tennaba nakugituukamu wabula ng'akyali wano awulire ng'agiridde okuva ku ntobo y'omutima gwe emukwate ku mutwe agiwulire ng'afunye kantolooza. Oyo baddekawo n'onuuna ekintu n'owoomerwa ekintu n'obuyanga kamunguluza kutte nenga lwa buwoomi mmwe abantu gye bali abawoomi abali kuno ku apu zaffe n'obeera okwo ku apu ngwa tomanyi ng'oli awo osanga omuntu n'omuyisaamu amaaso n'omuvuma abantu kwe bali abawooma ng'omuntu olwebaka n'omusajja kantolooza omusajja amufuna oli n'afuna kamunguluze n'agamba nti ndya kiki kino nga buli kyali kyonna kimusobera. Mbabuulira abakazi abawooma gye tuli. Mbabuulira abalungi mbwa za nnamaaso. Mbabuulira ekyagaza omubi omulungi alwawo okukitegeera. Agenda okugamba nti akitegeera ng'emikolo gyonna egisinga giwedde. Sigadde nze Aneti Nanziri aka Bisambi Bitereka. Mukyala Juma maama w'abaana abana mbaagala nnyo mukyala omuzannyi wa Katemba yagala wa MC tubukola nga ntambula n'omwami Kyukamba Uganda waali era gwe tukola naye ffenna tukola emizannyo tukola ku pati z'abaana tukola muli kimu oyagala akalango okutukubira akalango wonna mukwano tubonaabona ffe tuyite eyo nayo department tugirimu tuzanya films era ng'essaawa yonna tulina firimu egenda okufuluma egenda okuba empya firimu ejja mugirindirire n'amaaso gammwe tusiriikiridde ennaku zino tetuludde okubateerayoko ku buzannyo katugira tubawa ku ddagala tuli mu kuteekateeka tuli mu kiyungu naffe tuli mu kusizoninga efirimu egenda okusabuukululwa twagala mugirabe n'abamu bagambe nti abaana bano bakoze batya Kyukamba Uganda akola ebintu bingi nnyo tukola ebintu bingi nnyo nga bemba nnyonnyodde tetuyisaako ssente ffe tukola ebintu bwe tubeera mu baana tusobola okukola kyonna ky'oyagala twambala ng'abaana b'essomero tusobola okukola ekintu kyonna kyonna olina bizinesi yo olina kapateko olina omuzannyo gw'oyagala tuyingiremu olina paati z'oyagala otuwamu tuzannye Bisambi ky'oyagala nkole nkikola so sijja kweyongerayo wala weetegereza emboozi ya muwoomya weefumiitirize oyimiridde otya gw'oli otya olina ekikubulamu oba olaba oli 100% lw'olifunayo omuggya wo lw'olifunayo omuwala akwesimbira ku musajja wo lw'olitegeera nti muwoomya mbadde mwetaaga nnyo.